Malayika bbiri ezaali ziri ku lugendo nga zirina gye zoolekera zaayimirira ng'obudde buzikutte ne zisalawo ziyingire amaka amagagga zisobole okufuna obubudamu. Wabula omugagga nannyini maka gano yagamba Malayika, temusobola kusula mu maka gange, naye ngenda basaba bafunire akasitoowa mwe musobola okwebaka. Malayika tezaagaana era zaayingira ne zisobola okuwummulira wa we baali baziwadde okuwummulira. Malayika zino zaakwata ekkubo ne zaala wansi we ziyinza okusula. Wabula malayika enkulu erina ekituli kye yalaba era n'ekwata ekituli kino n'ekizibikira n'ekikakkanya bulungi n'ekikola mu maka muno. Malayika entono emubuuza, lwaki okoze ekintu nga kino ku musajja asobodde otuyisa bw'ati? Malayika enkulu yamugamba nti munaye ebintu ebisinga mu bulamu bwaffe oba mu bulamu bw'ensi eno ku bantu ba bulijjo tebifaanana nga bw'obiraba. Malayika zaayolekera ekiro ekyokubiri gye zaafuna obubudamu mu maka g'omusajja omwavu ataalina yadde ekikumi eyali ne mukyala we. Era omwami ono yasanyuka nnyo era n'afuluma ennyumba n'asula ebweru mu kiraalo ky'ente, bo n'abawawwa we bateekeddwa okusula mu buliri bwe ye ne mukyala we. Era baabawa emmere na buli kye baali beeteekeddwa okufuna. Wabula gy'alimiranga ku makya, okeera ku makya nga omwavu ono ate ayina yadde ekikumi ng'ente mw'ajja amata n'akasente kaafuna okulabirira famire ye, ente yali ettiddwa ng'efudde. Malayika eno ento yamugamba, ndowooza olaba bye nkugamba, nkimanyi wabadde osobola okutaasa obulamu bw'ente eno, naye lwaki tewataddeyo, lwaki teweewaddeyo kutaasa bulamu bwa nte eno? Kubanga omusajja atulabiridde, atuwadde buli ekyetaagisa okulaba nga tusobola okubeerawo. Malayika enkulu yamutunuulira n'emugamba, munnange, nkimanyi famire ye ebadde eyina ekyo kyokka nga kyesigaza mu bulamu bwayo, naye nsaba otegeera ensonga eno. Saalese bulesi nteefe, wabula ngenda kugamba bwe nti ebintu ebisinga mu muto wange tebifaanana nga woobiraba. N'amugamba, kati nno kankunnyonnyole. Twebase bulungi era kati kankunnyonnyola okusinziira ku maka gye twabadde. Mu maka gye twabadde ekituli kye nazibye kyabadde nga kituuka ku by'obugagga ate ebingi, ng'omusajja ono bw'anaategeera era ajja kukwata ajjeeyo eby'obugagga ng'ate talina mutima gulumirirwa na musaasizi. Nasazeewo eby'obugagga bino mbisiringire mu besimenti era ne mbibikka bulungi. Kati ng'era na wano we twasuze, malayika ey'okufa yazze ng'eyagala okutwala obulamu bw'omukyala ono. Wabula malayika eno bwe nagituukiridde nagitunuulidde naye ngisaba etwalemu obulamu bw'ente okusinga okutwalamu obulamu bw'omukyala. Malayika eno yatuta obulamu bw'ente, nkimanyi tebuli wathe kutwalamu bulamu bwa muntu. Omukyala oyo yandibadde essaawa zino omwami ng'akaabira mukyala we, naye kye nakoze nakyusizza obulamu bw'omukyala ne batwalamu ente, kubanga ebiseera ebisinga olina okukkiririza mu ekyo, kuba lunaku lumu oba akaseera akamu ewantu ewamu kiyinza okufuuka eky'omugaso mu budde nga butambudde, n'omanya amazima nti kino kyali bwe kityo obulamu bwange okutaasibwa. Wandibanga ebiseera ebisinga mu bulamu bwo weebaka ekiro ng'era osula olowooza bingi, naye manya mu bulamu bwo gw'olina we weebaka ate waliwo abatalina we beebaka nga basula ku nguudo. Wandibanga Katonda yakuyamba n'ofuna emmotoka ng'era bw'obeera mu jjaamu kikunyiiza n'ogamba bannaaye ki ekyanguza ogumotoka guno olw'okuba kajjaamu akatini, naye jjukira ku nsi kuno wabeerawo abatambuza ebigere mu disitansi y'emu gy'otambula okutuuka wa we basobola okukolera. Oyinza okuba mu bulamu bwo wafuna omulimu ng'era ogamba okomplayininga nti omulimu gwe nafuna gummalako emirembe, naye waliwo abakeera ku street ku makya okakasa nti Katonda abayamba bafune omulimu basobole ate okufuna kye balya. Obeera awo n'okomplayininga ng'oluusi ofunyeemu akaviiri katono akeeru oba sinakindi ng'ofunye ka injali ku mutwe, naye munaye ne weerabira nti wabeerawo ababeera abalina kansa nga muneetabaganya kubeera na nviiri ku mitwe gyabwe. Ebiseera ebisinga kkiririza Mukama Katonda ekyo kyaba akuwadde, obeera awo n'ogamba nti bannange, obulamu bwange mbeera mu kwekubagiza, obulamu bwange tebunnyumidde, obulamu bwange ngamba Katonda ki bannange. Weebaze Mukama Katonda nti oli mulamu. Waliwo abaafa nga tebaafuna mukisa gw'olina ssaawa eno kubeera ng'ossempewo gy'ossa, nga n'okutuuka gy'oli tebaasobola kutuukayo. Obulamu Katonda agamba siima ekyo ky'oteekeddwa okufuna kuba kye kikyo. Mandevi